de wansi ebikola nga bagala gavumenti ebongeza omusaala gwabwe nga bwe yasuubiza era nga bano babadde bagobera bannaabwe abayambako mu kuwa obujjanjabi malwaliro amanene okuli abagaba ejjagala abapima abalwadde abakuuma ebiwandiiko ssaako n'abasirisa abalwadde abagenda okulongoosebwa nga nabo be baasooka okwekalakasa ssabbiiti ewedde wabula olwaleero minisita avunaanyizibwa ku minisitule y'abakozi ba gavumenti muluuli Mukasa bano abalagidde okudda ku mirimu obutasukka mmande nga asatu oba seekyo baakutwalibwa ng'abasuddewo emirimu era n'alagira abakulira amalwaliro okubawa ebbaluwa ezibawumuza singa banaaba tebazzeeyo. Muddeyo mangu nnyo ku mirimu gyammwe. Naye wabaawo engeri yonna endala, at least mube nga muzzeeyo ku mirimu gyammwe obutasukka lunaku lwa mmande olujja nga asatu omwezi guno ogwa May. Kakati bwe kinaalabika nti waliwo abatazze, tujja kitwala butwazi nti abo bo omulimu bakoze eki bagusuddewo tebakyagwetaaga. Noolwekyo wano tusabira abakulembeze b'amalwaliro ensonga eno bagitwale nga nkulu era abo abantu baffe abasazeewo omulimu oguleka yes babawandiike tumanye nti bano bo bakoze eki omulimu bagulese. Minisita Mluli Mukasa ategeza nti okwekalakasa kwaba nokukontana n'amateeka agafuga abakozi ng'omukozi yenna singa anaaba n'ekalakasa alina okusooka okukozesa engeri ez'enjawulo n'okutegeeza ku bakamaabe mu bbanga lya nnaku 9 nga tanneekalakasa kyokka nga bano tebaakikola. Katundu muteeka ga nti aa nga tonaagenda mu keediimu osooka okukozesa okulaba engeri zonna zonna eziriwo entuufu ezisobola okukola ki okumalawo akazibu oba kalumanywera akaba kaliwo, then awo osobola okukola ki. Naye bannaffe baadira akawayira akamaka etteeka ne bakozesaako naye ti nebeerabira na kano tinako wekali baabo bo okola ebintu byonna byonna okolera ddala ebintu mu mateeka nga bwe gali. Ayongeddeko nti gavumenti ezeetuula n'abakulira abasawo ku nsonga ez'enjawulo era ne bakkaanya okubongeza emisaala mu mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi 2023 bwato n'abasaba okubeera bagumiikiriza kubanga ensonga zaabwe zikolwako. Kujjukira nti tubadde n'enjogereganya n'enteeseganya wakati wa gavumenti n'abakulembeze b'abaweza baffe b'abajjanjabi unioni zonna twogedde nazo kubira ddala emabega eri n'ebitongole byonna ebikwatibwako era tubadde nabyo. Ku musaala netugamba nti yes mu financial year jege egenda okutandika mu July abaweereza baffe mu kitongole ekijjanjabi bajja kwongezebwa emisaala okuviira ddala ku mukozi oli owa wansi wa U8 ayera theater ayera driver paka basawo abakugu abakulu bajja kwongezebwa era ensimbi ezo finance yazitadde muki mu budget. Mu ngeri y'emu minisita w'ekikula ky'abantu n'abakozi Betty Amongi ategeezezza nti bakitegeddeko nga bwe waliwo abasawo abeediimye abatandise okutiisatiisa abasawo abasigadde nga bakola wabula nga kino tekiri mu mateeka era nga tebagenda kukikkiriza. That their colleagues who are demonstrating are threatening them to abandon the work. And yet, under the law, industrial action should take into consideration essential services like health. Guno sigwe mulundi ogusoose nga bakozi ba gavumenti beekalakaasa nga ne gye buvuddeko abasomesa ba sayansi bateeka wansi ebikola okutuusa gavumenti bwe yateekawo obweyamu bwayo oba okubongeza emisaala mu buwandiike nga bwe baali basaba. Farida Nakayiza, BBS Terefaina, Gambuuze.